nze n'ennyumba yange tunasinzanga erinnya lyo. Abalala nga bawanise bagamba teri Katonda, nze manyi osobola. Omuyaga nga gujja n'obukambwe, nze nayitanga erinnya Yesu. Kuba baliyita balokolebwa, nze siva ku linnya eryo, siva ku mwana. Nalibanga mpita mu kaseera akazibu, Dawudi yagumira amafumu n'amayinja, abagenge nga basatuka, wassaawo embeera babe nga balokolebwa. Osobola sebo, osobola, osobola, Yesu, osobola, Yesu, Son of God, manyi osobola. Amazima manyi nti ebintu mwempise si byangu si bya luno, naye tekitegeeza nti olemereddwa Yesu buli kimu gw'olina. Nze ngenda n'endowooza okuwanika naye ate ne bye nnina bibyo, kati nasigaza kimu kwesigama ku ggwe. Abalala bagamba nti olwawo nze mmanyi okolera mu budde bwo. Waliwo abalya mmere bangi bageresa, ti Mukama gweyamba beyamba. Mmanyi nti osobola okunnyamba ne bwe mbeera ku kisenge. Osobola, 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 Yesu, Yesu, Son of God, mmanyi osobola, sebo, osobola, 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 osobola. Leka omusana gonze gumulise, mukizikiza kagunjakire, mu mukono gwo mwene kwesenze Yesu. Ebyo ebinsanyusa byeninze, ssuubi lyange liri mu ggwe. Abo abakunoonya bakulaba weerage. Ongalamiza mu ddundiro, teekawo obuweerero, amaaso go malungi wemba we gabeera. Yadde leero mpita mu mitawana siityenga, ku ggwe kwe neekutte ku kigambo kyo. Malungi wemba we gabeera. Yadde leero mpita mu mitawana siityenga, ku ggwe kwe neekutte ku kigambo kyo. Kwe neekutte. Osobola okusaasa bantu bo, kuba okuuma endagaano yo. Ensozi empanvu zikakanya, ne zitamanya we zirazi. Kati aba bakusenga bakukkiriza, abamu embeera yaabwe teyagalika. Naye mmanyidde ddala kiseera kitono, osangula amaziga gonna. Dagonya kulaba n'awamatuka, kati abakwesiga tunakujulira. Nga nti amaziga lugero nga sanyulye nnyini mamotoka mayumba gaffe. Abakunoonya osobola okubeeraga, otemawo kubo we batasuubira, batambule bayitewo olw'amaanyi go. St. Peter.